Shibaholics. I'm buying tickets worth 1 million for you guys. Omuyimbi Shiba Kalungi avuddeyoko n'asupportinga munnange ate omukyala Arima Namakula munnange byengenda okubeera nga nkulagako kaawo maaso kakati nno aguze munnange ate tikiti muganda wange. Oh my god, mpitirivu nnyo era nga bashiba Alex muganda wange kikabuka eside eno. Rema Namakula naye abaddeyo eside eno ate nga wali munnange ate dansa munnange ate wa Shiba Kalungi munnange wuno ali mukakasa eside eno ate nga omukyala munnange Nina Rose, oh my god, olunaku olwaleero ali mukuza munnange ate mazaalibwa ge. Shiba Kalungi no avuddeyo ku wali muganda wange n'asupportinga munnange ate omukyala Arima Namakula. Jjukira nti nno Arima Namakula by the way y'omu munnange ate ku bakyala munnange ate abaludde mu kisaawe ky'omuziki muganda wange, tosobola butamuwa munnange ate credit eside eyo omukyala munnange ate Arima Namakula. Kakati nno Shiba Kalungi avuddeyo kaawo n'ayogera n'agamba nti Arima Namakula nti naye munnange amusupportinga nnyo mu shows eside eyo, tasobola munnange ate naye butamusupportinga era nga ku mulundi guno munnange Shiba bw'avuddeyo ko wali mu katambi avuddeyo n'agamba nti nno nguze munnange ate tickets za kakadde kalamba eri ba Shiba Alex muganda wange. Oh my god. Hi guys, hi everybody. Shiba Kalungi aka Swag Mama aka Mami A. Kushtegera kati nani wano ngamba ita mwana Don't forget to come and support Mama Halima 50 years in the creative art on 26th July. Please support this lady. They're not supporting the mama industry clearly. Zabera nyok shows zange, so I call you out. Everybody, please go support Mami Halima. Shibaholics. I'm buying tickets worth 1 million for you guys to go represent me. Okay? See you, Mami Halima. Good luck. Love you. Mwah. Omukyala munnange ate Shiba Kalungi no bw'atyo bw'abadde nga ali mukakasa ate nga ku sayidi y'emu abadde nga yasindise munnange ate dansa we muyite munnange ate Lita Dansolo sayidi eyo abadde nga yatuuse dda n'omukyala by the way Rema Namakula naye abaddewo nga balisivinga ssente munnange. Atunoonya Supergurengo enkondo yakutuse era tugenza owulira nti biggwa konze kakumi tugende nga bwe tuli naye nga mbadde notuusa obubaka bwa mukama wange Shiba Kalungi agulidde ba Shibaholics tickets. Shiba, my love, thank you so much. Thank you so much. I know you will not be there, but you'll be in the corner, as you said, ntojja kuba mu kakoona kubanga naawe olina ekiki ekivulu ekijja, but I don't mind. Be in that corner, olabe akantu kokonna kobadde oyagala ku maama, weekweke nga bwe wakyogedde, weekweke wali mu kakoona okole ekintu kyo, naye weebale nnyo, weebalidde ddala. Thank you. Katugende mu maaso wali n'omukyala munnange ate Nina Rose. Leero gabadde mazaalibwa ge naye abazaaliddwa olunaku olwaleero kiri kiti eyo muganda wange gwe alaba Jaminat Yogi naye nga twagala munnange ate okubaagaliza munnange ate amazaalibwa amalungi ng'omukyala munnange ate Nina Rose. Ku mulundi guno muganda wange alabika bulala eside eno yabadde ayambadde kye bayita okwambala wali eyabadde ku kamera yabadde amanyi kyakola muganda wange gwe alaba Jaminat Yogi. Nina Rose agambye nti nno ye akuze munnange ng'ava mu ghetto muganda wange kimufudde omukyala ow'enjawulo ali omu ku bakyala munnange wano abayimbi abakyasinze okubeera munnange ate n'amaloboozi amalungi muganda wange gwe alaba Jaminat Yogi. Kakati nno olunaku olwaleero bw'atyo bw'abadde alabiseeko ku mazaalibwa ge. Nakyala Nina Rose yazaalibwa 1993 munnange omwezi wali Julaayi nga 17 emyaka aba n'emyaka munnange 32 eside eyo. Mwana muwala munnange ate Nina Rose bw'atyo bw'alabiseeko eside eyo. Teweerabira munnange ate commentinga kugamba nti no Nina Rose amazaalibwa munnange ate amalungi.
eside eyo. Kakasa nti nno video ogirayikinga kosa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Nzikiriza nkomewo ko mu maaso awo n'ebirala.